kolamu muda gw'enkoko ate ne mugamba simanyi enkoko ziba zikookolima muba mwagala nzikolere ki esinga obanzi okolaki ena n'ogiteekako supagulu oba n'ogigamba nno tokookolima nga saawa ziwezi ojja kookolima oluddako omu mulwawo n'okuwulirako sawundi bwekyo esaamubeera harahasama harasalamasa simanyi biki bo simanyi biki hatahala tahala ila ila ebisawundi byoka bemuwulira nebaana babawala bumuwulirako ku sawundi w'enkoko nga zikookolima yatandika n'okushuutikira mu nkuba bikozi abamu mulwawo okuwulira enkuba naye wadde njolereza naye tinawewunye enkoko nno bayirawo erudde enkoko erudde emyaka giweze neyempanga eyo okolima eyo enkoko bagimpa bagimpirawo mayuge enkoko empanga ebagimpira jjukire omwana gwe twajja yali agudde eddalu oli omuwala eyagwa eddalu ng'akola bwa mumotoka tugenda nemukime sawudi oyo mukyalo oyo netugenda paka netumutwala emayuge eri ne batuwa enkoko bbiri paka nakati yeyo sebe ekookolima kati yao yeyo yeyo evuga emotoka evuga obugaali ekookolima eragula oba olina ebizibu osobola okujja nekulagula nekubuulira eyogera ebintu bingi nnyo enkoko gyolaba eyo so osobola ogikyalirako n'emitwalo 10 kasita oteeka sente zo ku mutwe gwayo nekubuulira oba oli gaggawala oba ogenda kuba mwavu nekuwa sente naye osooka ogiraba 10 okugiraba 10 so we have started from there ndi umaruka kandi the anibwogeogaiagaira kyomamondi about bwetutyotandisa olunaku olwaleero barabara kabisa amaaso gannumalubamuuko naye tujja genderawo mpolampola amaaso era gannumiramu omutwe ebiseera ebisinga naye tujja genderawo mpolampola barabara kabisa otherwise tugenda tandika amasho ya leero nabye amaaso gannumya omutwe sho ya leero tugenda kulaba by the way sho ya leero eyandetedde n'amaaso okunnuma n'omutwe ogunnuma because natunuulidde nebwoba nga tozaalangako naye omukyalo ono yansindikidde videos ezibula zijje ne mu ssimu yange because zabadde zindetera nnyo ennaku omukyalo nazisanguddemu because nga bw'otunuulira abaana b'omukyalo ono engeri gye baafaamu ne bw'oba nga gw'olina omutima gwo nga baagukola mu kyuma ekisinga okubeera ekigumu nga toyinza butakaaba ng'abaana baafa bubi nnyo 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 manyi teriyo okufa kulungi ate teriyo okufa kubeeraawo nti no kangambe teri kufa kulungi naye ate waliwo okufa okwo ngo yino nga naawe mwenyininyini onanyini muntu afudde ng'obadde okisuubira ng'olwazizzaako ng'ogamba waayi waliwo naffe olututuuka netulwaza n'ogamba waayi omuntu wange olwo singa mukama katonda amutwala n'alekeraawo okubonaabona n'akendeezaako okukubonaabona kwegamba nga naawe olwazizzaako n'ogamba ndwazizza naye gwe teeberezaamu omuzadde oba maama ng'asindisa abaana be n'abagamba mugende wano munywedde bulungi kyayi balidde kyensana n'abagamba mutambule mugende wammwe mulabe kutaata mumukomewo ng'essimu gyaddamu okufuna agamba abaana bo bafudde nolmeans ng'omukazi akuzizza abaana baza single mother as a single mother
n'otuuka ku baana bo n'obatunuulira ng'obwongo buyise wali ng'ebiwoowoola obubumba obuki yuno watiri nemwe ozeze yali abeerako eyo nga gye bakola postmortem naye kati ate ku mwana wo ng'olaba obwongo buyise wali so bambi omukadaama ono yayita mu trauma enzibu ennyo ennyo ya vidiyo nazisangudde mu bikozi nange mwenyininyina abadde saagala zirawa ndi muntu mugumu nnyo ndabye emirambo ndabye mugundi engeri gye babaagamu ebiwoowoolo nku bibumba abakazi babasokola sin everything eri mu postmortem naye abaana bano engeri gye baafaamu yali ekwasa nnyo ennaku soka vidiyo ziri ng'emu eraga omwana ng'alajja nangaafa endala obwongo buyise wali endala omwana omutaali ku munna akaaba owookusatu akaaba agamba zuukuka zuukuka tofa zuukuka naye ng'ate oli ali mu kufa mugamba nsonyiwa ka bwafa so it was so bad kyannumiza n'omutwe so ekisooka nga sisobola ziteekayo YouTube tezikkiriza ate naawe ng'omuzadde gw'agenda okulaba sheno manyi nti no naawe tewandikyagadde nti omukyalo ono ne memory eno because ne vidiyo zino zookazooka si yazimpadde baamugaana okubeera nazo so ate okiteeka ku YouTube vidiyo zino naabeera ng'aziraba all the time nga ne YouTube nayo tesobola nazikkiriza kubeerayo because mmanyi amateeka ga YouTube tegasobola kukkiriza vidiyo ziwe zityo so edda wange simanyi ajja kufuna ebifaananyi ebimu byoba byajja getaagetaako ebiteeto simanyi bwe binaaba biganye tujja kasita mujja kuba muwulidde story ebifaananyi ebirirabo byabaana nga bali mu sanduuku bali mu ki simanyi oba YouTube enaabikkiriza kozi mukimanyi alina YouTube mumanyi guidelines ate mumanyi YouTube yange okuva emabega bazenga bangobera okuva emabega mumanyi restrictions zebanteekako okuva dda ekyo kyosaagala bwe nali ndeeta bakadaama emirambo gy'abakadaama mumanyi ebyaliwaawo gavumenti biki biki ne restrictions zebanteekayo ndekerenga okuteekayo emirambo gy'abantu so kati simanyi oba kinaasoboka naye katuwulire ku story y'omukyalo ono beera mugumiikiriza gwe single mother ali eyo oba omukyala yenna yenna nga wayawukana ne taata w'abaana n'odda n'okuza abaana bo n'obeera n'omutimatima guno gwe mugamba nze kyogula abannanyo nze mbagamba boba oviiridde omusajja mubiri bino bye bagamba simanyi abaana balina okugenda ewaabwe abaana simanyi bali biki simanyi omukyala balaba bannange ekisa kibi era omukyalo ono singa yakeera ku makya n'agamba abaana bange tebaddamu kulinnya waabwe mujja kugamba ye yali entuuko naye waliwo entuuko gw'omanyi entuuko gye bagamba entuuko nti abaana bo babadde bayita ku meini e Kampala omuti ne gubakuba ne gubatta ku booda do you know what it means njagala story eno mugiwa obudde naddala ng'oli muzadde ng'oli maama naddala mwe bakadaama oba abantu abamaama abali wano e Uganda nga wayawukana n'ebbaawo owulire bulungi nnyo oluvumanyuma omanye okubemu ekifaananyi ng'abaana b'emirambo giri wali bafudde naye nga bagamba bombi okubasasula babasasula akakadde kamu kitundu halo kale nnyabo naye gyebaleko kale nnyabo naye gyebaleko amannya go gwani kakati gwani amannya go bampita nakiganda Susan okubiddewa ndi eno Saudi
Buzibu chogo mwana. Obuzibu obwaliwo Ekisooka nga kitalo nnyo. Omwaka ogugwedde bbiri abiri mu esa. Nga kitalo nnyo. Wande? Nti nga kitalo. Kitalo abaana baafa omulundi gumu babiri. Nga bonna babo. Bange tebaalwala w'ekkumi n'ena n'ow'omwenda. Mbuuza bombi baali babo. Yes, sir. Kiki ekyaliwo exactly? Omusajja nga nkubira kuba twali twayawukana emyaka nga etaano emabega. Musajja ki? Kati wankubira nga musajja ki? Kata waabwe. Ate tugende mpola mpola. Ate mukwano saagala onyumize ng'omuntu gwe wabadde wagambye kedda. Taata waabwe. Ate ngamba. Taata waabwe yankubira. Ate sooka osetolinge. Bonna bamaze okusetolinga. Mpulira oli mu kutambula oba oli mu kukola bintu. Ate kati kyembuuza. Nyambuse mu lumu yange. Taata waabwe bamuyita batya? Taata waabwe. Bamuyita taata wabwe. Taata bamuyita ani? Bamanyi bamuyita taata wabwe naye amannya ge y'ani? Yekadu Steven. Lwaki mwali mwayawukana? Kati ngangu. Tugende mpola mpola linda gumikiriza. Kale. Lwaki mwali mwayawukana? Nakolanga sente. Nga sente bw'omugamba nti gula kino awasamu bakazi baki balala. Nde wala kuba namusanga yakavaku. Wamusanga akakola ki anti tolina netiwaka bulungi? Obadde ongamba ntino gundi ntino taata we mwayawukana nga bw'omuwa sente akola ki? Awasamu bakazi balala. Taata ogambye bali bamuyitaani? Yekadu Steven. Mwali mumaze banga, mwali na mumaze na mbanga ki? Myaka 11. Kaje mumaze na mubufumbo, mwali bafumbo ba mpeta, abawowe oba. Mbeta. Nime bitwe fundiza. Ninge ewamwe bali bamumanyi. Jajja wa yatoka isana, yajjayo ne bamulaba nga ninze okuzaala, ne bamutegeera, tata n'angamba, amukole. Ajja kujja nzijukira bulungi esente ze twayisize nga okukyala nazo n'awasamu ate omukazi omu n'awasamu omukazi omulala. Halo, kati ye yawasa nga ky'ogamba buli lunaku ng'ayina abakazi bameka ng'olwo ayina abakazi bameka b'ogamba nno yawasa nga buli ssaawa buli ssaawa? Kati ekitegeeza gwe kyasinga okutabula naye gundi kuwasawasa. Mukwawukana naye era naye yakkiriza. Mukwawukana naye era naye yakkiriza n'omwawukane n'abazadde ne bakkiriza. Etya? Nafunawo omusajja ne nkola ki? Nyaza nga mpa obuyambi nga nnyamba omusajja omulala. Nga naye nga mwagalwa ng'akuwa ng'omuzira kisa oba nga mwagalwawo? Nga mwagalwa wange. Yambeererangawo nnyo omuntu n'oba toyina manda mu kibanda nga tafaayo n'owamugamba tuweereze ssente nga sulufizzi ng'asasula. Abaana ezamanyi nti oba balidde. Ekyobulwadde ekyo sijja kinyega yasasulanga essente z'eddwaliro. Kati ono omusajja omulala gwe wafuna? Wamufuna okyali mu maka g'ono? Namufuna nkyali mu muzigo ewoomeera. Kati nga naye waakukyalaawo? Omusajja takya. Wange? Nga naye waakukyalaawo? Yali wano mu kibuga. Eno mu kibuga ye we Kampala? Kampala.
Kampala kuba mu kyalo natuuka ne nvaayo mu kyalo mwali mubeera mu kyalo ki mwali mubeera mu kyalo ki ewaabwe entwetwe naye abasajja b'entwetwe ennaku zino akafuna kati oliva waakusatu n'abantu beemulugunya ku basajja b'entwetwe yaliwo entwetwe kakati oyo musajja ye nga bwe mba mwagala osinkana ojje eno mu kibuga nga mu kibuga nkolerayo nga nateekayo ekibanda nga mukyalo musajja yawasizaayo mukyalo omulala mu kibuga ye we Kampala eno oba mu kibuga kyawo Kampala Kampala awekyebando naye nga wetuuka ku zoni y'okulima nga aŋŋamba jangu nnimireko kuba nali mukyala mukozi kati ŋŋankola ti nga ŋŋenda nennima emmere gy'olima bakyala bali tebalima gy'olima gye balya ne ntuuka nange nenkoowa nga yali abawasadde omu nga njagala nnyo yali abawasa nga yabateekera ddala mu maka omu mu nnyumba yange omulala nga yamupangisinziza naye ng'ekyokulya nzaalima naye nga ninawasuzaala wange omuto nga njagala nnyo ng'era ne wemba siina kikumi oluusa ntamba muwala akuwaddeyo omukaaga etaano nguma naye weziba biganya omusajja mwesoma ofuna omulala ne ntuuka nennemewa nazaala wange kuba yatuuka ekiseera nambaga nazaala wange era naye gwe mulundi ogwasooka okulaba maama we naye kati omusajja omala naye gye emyaka gyonna ekumi egyo pulaasi nga tonoonyerezangako waabwe ewaabwe mmanyiiyo nazaala wange yali amumanyi kuba nazaala wange yamuzaala omwana omu mutaata we nanfumbirwa awalala yali tali mu maka gaabwe ye era ono omutabani we taata we yafa nga bwalito alina olubuto lweyo omutabani nga bwamyezi esatu maama ng'ali lubuto then taata wabbaawo n'afa era teyamukera kati nazaala bwe yamala okuzaala ne bamusuuza oyo omwana nga wa myezi etaano jajjawe yeyamukuza okay kati jajjange lye namugambanga kuyamba asuuza nkwagala nnyo naye mutabani wange baamuzaala omumuleka yeyagale muleka azaale muleka azaale abaana bawere nga kyekyekwasa kyebeekwasa ye nga kyeyeekwasa ayaze ekika nazaala kwange kwalinamu obuzibu omwana eyasooka namuzaala bulungi abaana bano ababiri ne babansalamu ekituufu olubuto olumu nalala nali omwaka mulamba olwokubiri era bantambulirako abewaka kwe kumuzaala kati bwe natuuka nga ndaba ntendewaliddwa omusajja ssente azitwala zonna omugamba kola kino akola kirala kati nebangalwaki ozimuwa amale siina kyokikola oba lwakumwagala nali mwagala nnyo kuba nali ndabe nga ntuvudde wala asobola okubeerawo kuba ne ssente ezatandika mama nga eyazita emitwalo abiri ezatandika agundi amanda yamanda naye okubba ekampala okumanya ekampala ze yamuteekamu ssente n'agenda n'asoma obwamasanika nga mubeera naye era mu nnyumba y'emwene ekyebanda ogambye ekyebanda gyewakola ekyebanda ekyebanda awo ekyebanda mu nsooba wetwali tubeera kati ono omusajja ono gwe wafuna ono omupya bawo yali akimanyi nti noyina omusajja omulala nali nakamala naye ndooza myezi nga ebiri ebigambo ne bitabuka waliwo omusajja yankwana nenaana kati yeyamukubira essimu naali mugamba ti mukazi wo bali eno bamulya boyiro aggwawo lwa buwoomi ebintu ne bitabuka kati webitabuka nonnengaiganaamba ne mugamba bwoba onjagala abakazi bali bakyawe nze nja kubaawo kuba ekimanyi kyensobola okukola nekyesisobola nze akutuusizzaawo kuli gaggo lwaki oyagala bakyaye bajjawo tofumba namugjawo ekituufu baali tebalina kye bamwongerako kuba ne sukuulu fiizi owaabaana baabwe nze yali amugeera kati olwagira omusajja nagamba kalekale nze nineekyanga omanye okwekyanga kakyawe nemala nentereeramu nengamba sigenda kuba mu nnyumba yange ate nina omulimu gwange nkola bakyala bakulu ne bambuulirira
nimba namba kalori omusajja nenkolaki nyesonyiwa n'omugamba nti nonzizeye wabba wange oba n'omwensonyiwa just like that nemwesonyiwa naye nadde wa mukyala we buli kimu nekiggwa nga tekisootinze naye ali mufumbo kati munnange wagira nze nga nkolaki nansirika omusajja ngaddamu emizeege omuwaki omugamba kolabe oti ajja mu birala awo afunyewo omukazi omulala bali yamagoba ngaabalina gwe kugamba wamala n'oguma n'oddayo nga weebali tezaala wange olwakukiranga ngamba muwala toddamu muweereza sente olwansaba sente era nsaba obukadde bubiri kati nga gw'omuwazaaki obaali busirize simanyinzi nkola mazima ekituufu saalyangako nga n'ekikumi abaana bagula ekyokulya naye nga nkola mazima nejjusa kati tezaalange nongamba ali eno yafunyeyo omukole nendowooza nti byakusaga nengamba linnya ekituufu omusajja nalinja nemusanga ng'alina omukyala mu nyumba gye baali bapangisiza saamunyiga nakwatamu ebintu byange kuba engoye zinamuzirya zona nenzikwata nentambula nenzaayo nenzira ekampala nga nakateeka ekampala naye nga nte naye ngaakola ki nga gankubireekakalaito naku bbiri sekolekeamba bwewatuuka e kampala ne bakukubira tebankubira abeewaka nga wayise ennaku bbiri ne bagamba jajjawo afudde weyo busoga nengamba taata angenda kuzika taata nagamba kino transport akuleeta nze nja kuzza onze kale nenkwata ono omwana eyali asembayo okuba gwe nalinina ababiri nga bali wamama wange ekiwoku olina abaana basatu mbadde n'abaana basatu tugende mumaaso ha kati olwagira wenamala okukolaki wenamala okugenda mu kuziika nagenda okudda ng'ebintu byonna bitutte ewaabo ngaŋgamba ekampala ndabika nina abasajja abampaga oli omusajja sinnamukyawa musange ewaabwe buli kimu yandekeramu akafalisa akatini ebisepiki bibiri ekituufu kuluma nafukamira wansi nemukubira essimu nemugamba kakadde nga byekyo okoze nemugamba kale ebintu nga nabikola namusaayi gwange ntuyo zange kusiiba njala nakwerekereza bitwale bijja salawo omuntu omutuufu ani nanyinirye nenkaaba nenkubira taata wange nenyonyola buli kimu nagamba genda ku poliisi eripooti nge tugende tukima ebintu nemugamba taata ebintu nabikola namaanyi gange sigenda bitwala sigenda gubirira musajja lwa bintu kamuleke nengenda ku poliisi kati mulamu wange nagamba mbaawo raita olunaku lamba mulamu wange nagamba mbaawo nga tumulaba waneno ajja kukettera ekiro kiki gwe wa ngaakukettera wa ngaakukettera wa ewamu wano wenazimbeera wa ekampala oba eri ekampala nga alinya nava mukyalo najjena ekampala kati landiroodi wange nagamba nze nkukuzizza wano kuba twagenda tuli bato nagamba nkukuzizza wano tondagwanga kumpisa ndigenda ku poliisi ndibedde okuwoza omusango kati ngaolwo lwaki tosenguka busengusi nali siinaamu sente kuba ne wenali nkolera yali atunzeewo mwali mwagulawo obanga mwagula kibanda twali twapangisa ekibanda fe abakyezimbira nga kimu nekigendamu ensalo kikulu kuba tunagenda nga kukyalo netugatema nensula mu kibira nituleeta emaali ngaabakyala bali beeta ati munnange nga ngenda ku poliisi nanfuna referensi nga abapoliisi baŋŋamba otugende tulwanirira ebintu byona bagamba mubireke bijja kwesalirawo omutuufu yani yaligula
okuva kuli omusajja teyafuna mulembe teyaddamu kufuna ssente nenga siina yo nagenda nti oba mulege oba nkoleki nenzira mu kubonaabona nentunda amairengi onaye nabonaabona nga nina omwana oyo muto myaka ebiri ntoba naye kati kyenakola nga mukwano gwange nga bagenda ebeere era nengenda ku kampuni emu nebanziba ebanziwako emitwalo gyange abiri nenfuna kampuni endala nentambula nengenda nenzija e sayidi enzija e sayidi nali nakamala omwaka gumu omusajja nga nkubira nanga malima mubiri nga nkusaba obusomege emba nina kyenafuna ganamugamaza nakusonyiwadda ku mutima natwala ebintu byange nebintu byebyenera ebiri nsobola obbizza naye nga mbusezaala wange yamugambe omukazi oyo amaze okuva mu ngalo egenda kuba empala ebiraka ena tubadde tukwegomba yange nze wenave sawudi nakolayo emyaka gyali esatu nengulawo kapoliti kange naye nzimba naye nyumba pakana kati tennaggwa baagulawo abwe nagule neewaffe ekiwoko kati kyagenda era teyandabako egyo nno emyaka nga yama emyaka egyo esatu nga nakamala emyaka ebiri nangamba mpa abaana bagende wa maama wange nja bbawerera owulira nengamba kangize soni omusajja kuba nazaala wange yavuma nnyo maama wange n'amugamba muwala we yali omuyaaye ebisabeze mutabanyi wange ninkwata abaana nembamuwa nazaala wange natandika okunkubira amasimu nti muyambe muwere school fees w'abaana nentandika oweerayo abaana bange school fees omusajja teyavaayo okulaba baana abaana baamala emyaka ena tebaalaba ku taata waabwe yadde n'okulinnya nti ngende wa maama wange nga tagendako ewa maama we kulaba ku baana ye maama we aliyo ebigundi kabimbiri jukirayo alintwetwe nga buli wantegekambw agenda nga abakazi bakweka ssente bayizawo omukazi omu naye n'amuba n'asigaza bayizi kati munnange oyo omukazi eyanoba yenayina mukwa muganda we nga mukwano gwange muganda we n'amuba enamba yange n'amugamba tewa musajja ssente yali enooneka agula ne bamalaaya kanza ate nga mubaka ati nga nina abaana b'okuweerera naye nsirika wenakomawo e uganda saamunyiga yawulira buwulizi nti nakomawo nangamba ndagala ejje endabeko maagiki nemugamba nja kujja sikati mukazi wange nkwagala ebintu byonna byagota nansobiwa nemugamba sikuyinaako kizibu ojja kuddamu okfumu kati awo nempanga eri okugenda ekkata biri abiri mu esatu eyo ekkata buli kimu nekigootaana namalayo ndowooza emyezi ebiri nenkomawo bya waldikaako naye nga ate nfunye kontrakti ya myaka ebiri manaja n'afuukira manaja obulamu bwange bwatandika okyankalanira awo bwatandika okyankalanira okugenda ekkata kati mukwano gwe yangamba nno omukajja nga yeewera yagamba alina okukulemesa buli kimu paka w'oli muddira naye nsibika nendowooza byakola ki byakusaaga kata nenkomawo mu gwokusatu gaali gwakuna enakomawo kuba nagenda mu novemba nenkomawo mu gwokuna wenkomawo nembeera n'abaana bange nentandika okwerimira nga abaana bange basanyufu kuba wanazaala wange nali nabajjayo ng'abaana bakola oyo omwana omulenzi eyaffa ng'atandise okulunda omwana yali mukozi myaka kumi n'ena naye ng'oyinza okugambagimuntu mukulu aka akawala nga ko kakolera ddala kekaali kasembayo bake nalininamu ng'akawala munange kyamugaana kwogeranga n'abaana be namulekera okusala abaana be n'okwogera nange saamuina kukuzibu nga nali saagala abaana bano bategeere ki kyenkola ki kyekyatwawukanya
omwana omulenzi omukulu omulenzi ono n'atandika okulaba nga taata ye tafaayo amukubira essimu taata tuweereza ssente njabbawanjabbawa taata jangwakirabako nja kujja n'amugamba naye taata oli muyaayo kati omuwala lina amukubira essimu n'amugamba taata mpeerezaawo ssente nkuba yali mu nsisulo ng'era gwe okyali e Uganda nga tonnabaera ku linnya genda eyo Saudi nga sinnaba omubi gwotaanye kaali tutudde awo taata wange maama wange senga bangumira ojja kuddamu okolerera abaana bo nwa omusajja akuba njagala kwogera n'abaana nwa muwala gye yali asinga okwongere nekuba yali amwagala nyo wamugamba buliri olyotya gende taata naye njagala kuddayo ku ssomero wamugamba gamba maama wakugulira ebintu omwana nga mubuuza maama waaliba taliiwo singa abadde taliiwo nga yafa najjako essimu teyaddamu kkuba ssimu buli omu n'atumula n'agamba ekigambo omwana akijjeera kyonna ne tusirika ne mbagamba nja kukola omulenzi n'agamba maama ze sitaaga kwogera ne taata naye ngenda kukola nnyo nkugulira ekibanja tujja kubaawo omulenzi bali bamuyitaani amannya ge baali bamuyita lubo wa Benjamin ng'ali mu kyakumeka ng'ali mu kyamukaaga singa mwaka atudde T7 omuwala baali bamuyita Nakadu Brilliant kati munnange nga nze mbaawo n'abaana bange tulima omulenzi wa sime yali asimbye akasoko ke n'emiwogo gye ng'ayinawo omusiri gwa mwogo era byafiira mu nsiko bwe yafa kati munnange ng'omusajja nkola ki nze nga nsirika kati bumu omwezi gw'ekkumi sezaala wange oyo yali anjagala ennyo nga musajja akubira nga ngamba nno omanyi ekiriwo nze nedda nonno taata Fred afudde taata Fred yani yoyo sezaala wange omuto yali anjagala ennyo yambeereranga bannowoba omuzibuzibu namugamba nga omusajja mbuuza naye eri luddawa nga nze mugamba nkyaliyo ebweru nkitegeera kuba ekata gye nali essimu yayitangamu ng'era we tuba kwogera twogerera ku ssimu dairekiti kuba nateekangako eyatayimu ng'ate nze gwe basala kati munnange nga saagala amanyi wa gye nkola ki gendi nemugamba tugenda kukola kya oyo muzeeyi nga yambeererawo abaana agamba naye mbadde njagala nnyo abaana bo badde baziike naye kinkoze bubi naawe waalize n'oziika nemugamba sawa yona ngenda kujja naye ebintu byange bikyagootaanyeemu owulira mpulira kati ng'akwate ngagamba olwegulu ngenda kufuna ssente kwanze ziweereze ku nnamba bweti nawaayo yamaadamu ng'amuweereza ng'aweereza emitwalo mukaaga kati mu nnyumba ekituufu nalinamu emitwalo ebiri ng'akwata ngangulako essuuka abaana nga mbabuuza mwagala genda abaana nga bagamba maama twagala genda tuziike ku jjajja waffe jjajja ono omulenzi omukulu yali amumanyi nti jjajja yali anjagala nnyo yampanga n'ebikajjo nze kale nga nkwata omutwalo nga ngulako essuuka nga nkwata omutwalo nga ngulako kiro y'omujere nga ngufumbira abaana bange kirayika nalinga abasiibula abaka ekyeggulo ekyo nga beetegeka nga basiibula oku ssomero bedmasta essomero lyatuli kumpi n'ewaka ku ssaawa zaali nga mpangisa bwa piki abatwale kuba baali bayita eno kituuma bwezi kyekapeeka kumpi nnyo n'okutuuka nga balinnya bagenda ku ssaawa 11 owabooda bwe yajja nga bagamba abeebasebbaayi abaana bwe bagenda bansubira ku ssaawa 2 nti batuuse nangamba abaana mbalabye naye nga bakuze buli muntu abeewuunya baana bampisa weebalekuzaaki maana kwezi kale nangamba naye mbadde njagala afuneyo abaana bajje babeere naawe kuba ekituufu kye bandazeeko okuzizza abaana bange bulungi nga taata we yagamba yagamba nga taata yagamba abaana osembeza nga basembeza yadde wamukyawa abaana tebalinaaki musango buzibu ate osobola okukola ng'ekituufu obaffe nsobola okulima nendeezaawo abaana bange munnange
ziba abaana kati nga kabeerayo ziba ziwera 10 kitundu omusajja ankubira nga ngamba owa booda abaana mbanoonya 10 naye sibalaba mugamba kambeeko gwe nkubira nga nkubira mulamu wange ng'anoonya ono omusajja nga mbwe abaana babeetaaga bagende ng'olwokuzikakuweddeweddeko omuliro ng'olwokuzika kuwedde ng'olwokuziika kuwedde baamuziika nga 5 sezaala wange ogw'ekkumi munange ng'omusajja awaayo abaana nga bajja abaana bwe bajja kati ekkubo ly'ekibogo olimanyi ku 7 awo olabawo waliwo kalitunsi erudde olumu abalala tewali awo waliwo abasajja abasala emiti ekituufu omuti gwali wala ku booda kwaliko abantu baba ngwayawuzaako abaana babiri n'owa booda n'agenda n'omulala kati bamugamba omuti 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 abaana bano baatunulayo ne bakumba maaso ne bagwa owa booda teyafuna buzibu buli awo nuuna omwana omulala oli omukulu omulenzi gw'olabye mu kavidiyo omumasaayi mwana yafiramwana yafiira mu bulumi nnyo mpulidde ndabye vidiyo n'enkaba ne wembadde teyayogera kigambo n'ekimu omuwala yagamba munne mu maaso ge n'amugamba kuba omuwala owa wakati uno namba 2 n'amugamba bambi bbeeri nsonyiwa mbuba omuwala omulenzi ono agamba sitoole mbu yalaagana nne n'amugamba owa booda nga ani akugamba sitoole owa booda oba kano akalenzi akato akali akaali saidi akaali kumpi ne booda akaali kasemberedde booda ngakagamba nti omwana omuwala yabagamba nga bambi muntwale mu ddwaliro bambi muntwale mwana n'abagamba mumutwale muganda nge mu ddwaliro ng'abaaliwo ne bamugamba netunamutwala agenda kufa era omwana yayogerayo byayogedde n'amala n'amugamba kati ono mbe omulenzi yafaayo agenda anyenye ku munne n'amugamba bambi beeni nsonyiwa n'akutuka n'afa nga n'omulenzi oli naye afudde naye kubaaliwo omu yaŋŋamba nti oyo omwana yagamba ekigambo kimu ng'omuti gwejja n'agamba bansonyiwe bambi nsonyiwa kati abaasala omuti okugwa bikozi mu kavidiyo ndabyewo abantu abaliwo awo lwakuba kavidiyo kati bankubira essimu ne baŋŋamba nyaba oli luddaba ani akukubira olwo abano abadduukirize ani abawa enamba yo omuvubuka wa booda yasooka okunkubira baŋŋamba anti tufunye obuzibu tufunye akisidenti ne bamuddako essimu ne baŋŋamba omuvubuka ono kyayagala okugezaako okugamba bafunye akisidenti naye abaana abamu bayisibwa bubi bazirisi tubatwala mu ddwaliro ne nagamba bambi munyambe mubatwalewa mu ddwaliro ndi wala ndisaidiza eŋŋoma ng'obalimba nti n'oli ŋŋoma nga anti era lyekkubo lyewaffe kuba kyebawulirika kyekitundu ekiwulika anti naye nga gw'oledde wali bweru si bwe kiri nali kiwako nali navaayo olwo okay omusajja gwe nalimba nga nti ndi bweru kati munnange ne baŋŋamba ani ayo okunti gw'osobola okukubira omugambe nti abaana bano bafunye obuzibu essimu nagenda dayirekiti n'enkubira taata waabwe ne mugamba linnya ogende ku 7 abaana bafunye obuzibu n'alinnya piki n'atuukawo naŋŋamba bano abasajja nga tanatuuka ne baŋŋamba aliza akonzajja we yatuukawo naŋŋamba ekituufu abaana baffe babiri bakoze eki bafudde neŋŋamba ekiki olwo gibezesaawa emu naye ngeze esaawa zonna ŋŋamba abantu baŋŋamba abaana bazirise naye tebanaddawa zinyeru
abaana ba olwo olunaku lwennyini nnyini lwe baava ewaka ne bagenda okuziika lwe lunaku lwe baafa olunaku famire yaabwe lwe yabalabako lwe lunaku lwe wasembayo okubalaba naawe lwe lunaku lwe nasembayo okubalaba era omwana omuwala yalyanga emmere ku makyanga bagenda ngantu muwulidde nnyo ekitolo gyempeera ku baana b'okusomera omukwano gwono mulenzi yaŋŋamba nti zena mabenja omubenja yaŋŋamba nti jjajja wange mwagala nnyo naye tantwale owulira sitoola ewejjanga eyogerwa omulenzi ono twali twasimba kasooli nze nga nina yiika yange naye ayina eyiye yaŋŋamba maama nze kasooli wakuibimulidde nnyo naamulyako ne mubaabenja nawe vaawo tugende tusenge omwana ng'avaayo mu nnimiro saawa emu asimba mu nnimiro akuuma bulenzi yayagala kagula kibanda mamange nganfunaiira mu nyumba munamu sente ziri zona nazoonoonye naye saamanya ababanga okudduukirira nga bawulidde ogwo omulanga saatoneza zijja mufulumumalo essaawa emumazanaza abaana bange bagenze kukyala bagenda kudda bebampa sente nefunamu omutwalo 25 nempangusa piki zaali 3 zaali 2 eyokusatu essomero lyeryampa netugenda n'abasomesa maama naŋŋamba togenda nemuba maama bano abaana bange nkuba kufanange kankoleki kanfe nabo kanfe nabo neminya piki twatuuka eri saawa 9 kitundu ez'ekiro twatuuka ekiboga muggwanika gye baabatadde nga basigeewo neŋŋamba abasomesa abasomesa nebaŋŋamba omanyiku ewaabo wenyini nebaŋŋamba sisobola kukolaki tubirabirayo nenazaala abaana ne tugenda twatuuka beebase abantu abaafiiriddwa nga beebase nga beebase bandibadde basuze kugwa bandibadde basuze eno mu ddwaliro oba kugwanika naye ng'abantu mwafiiriddwa abaana bammwe babiri nemufuna nemwebaka mukulu w'emmalo nga n'omusajja afuluuta naye simanyi kyantuusa dairekiti ku musajja nemukoonako kwenti nemugamba tata mbenga wayingira otya mu nyumba waliko enteekateeka mwayingira mutya mu nyumba oba baali basuze wabweru baali basuze wabweru jjukira baali baakaziika emmotoka ezajjanga okuziika zaawekanga nkusinga ziddayo kuba abaana baabalabako mu kukola ki mu kuziika kati ezaavanga mu kuziika bwe zisanga abaana nga bafunye obuzibu emitu gubakubye nga ziweta nga ziddayo eri mu kyalo nga ziddayo mu kyalo kati munange nenkola ki we omusajja naŋŋamba munjagaza ki kiki kye naalikoze mu bukambe obundi jukira nenze n'emikwano era nagenda naŋŋamba bezaninaze muleke tukoleyo meeting eyasi neŋŋenda ewasizaala wange omulala okukolera ekika ne tutuula mu nsonga olwo n'omusajja n'avaayo mwavaayo baatandika mu bino enteekateeka y'okuziita ffe tubaziika nkya kuba tetulina sente y'emmere tugenda beerawo na mmere ya sente mmeka muwala gweolinamu sente mmeka jukira balowooza nkubadde ku kyeyo kati nze mbuuza bano abaali basala omuti ne gugwa mu kkubo mwabavunaana ki nkujjira sitoole ejja kati mumanyi nga obudde bukya ku saawa 12 naali 11 kitundu nga bateekawo meeting ey'ekika nga sezaala wange omukulu w'ekika ngangu ambuuza muwala bano abaana kituufu baffe oba baana balala bawalala namuddamu n'obukambe nemugamba taata webala nga abaana temumuleka kasa mubantu ngene mbaziikebwa ewaffe oba ekituufu temwampasa bano abaana nsobola ombaziikawa ewaffe sezaala bange namugamba nedda temuwayiriza muwala oyo abaana abazaalidde wano nga tukola ki fenna nga tulaba naye wali towunze abaana abavudde ewaka nga balamu n'obafumbira n'emmere ekituufu mukulu w'emmalo paka nakati ndowooza nti abaana bange balidda era ekyo wekiri nze nkugambye ndabye vidiyo mbadde mu bbanka n'amaziga negatandika okukulukuta nga gafuluma olaba mbadde nkugambye
Mbadde nkugambye tonkubira ku imu. Ogenda Ogenda bisi kako. Na ye okimanyi mbadde nkugambye ntino tonkubira. Nenda bya video nengamba nedda nino okugera nono omukazi. Kempitano na leo zandi wena nda kuchiyo nenda kutereza sawa zoni kuchiyo mwezi gumuguka. Na ye ne ongera stress mpuna ngeisi ya ntama. Tenza utakutamu mwana ba abana bafa mu mbera mbi. Abana bafira mu bulumi. Ya utakitegewa abera ye. Muna we gwe bayina tayinza butafuna trauma. Kati muna ange bata andika mubino. Magenda kulia kilometa. Magenda ekitufu nalaba nga bata andisebe ya kulia kilometa ezo mchere neze mnyama. Ne kwa mkwano gambe ya lia umulezi tuwa soma na hii. Nangambo mwenyesu za nipitamu. Tugede polisi togi maningi mwani. Na ina tata wangu wa polisi ni mama wangu. Mimba kukile simu ni mba gama vizi na kupolisi. Yen sababu yandi kwa mkwiti. Matata wangu abati. Tata wangu mtu ni mishara uzi. Ni wangu amba kari genda tugenda kuku atuza hako. Mutuka kupolisi tukumili. Mimba gamba kari. Wenda tuka kupolisi etibogo. Musa jana gamba. Mba mama wawa anulimba. Etufu nga singa kumi za ziga. Mkuru omaru. Ni mugambo wa afande ni mugambo mani, ni mba kubwa nkole failo, ni sabamba we kubama bangi. Mwurida? Afande ya ngamba gendo la we kubama, na ngamba niye mpaji ngamba yomutu womu. Ni mba kila mama wa polisi mendi mwa, na ayo gira na inga ya kola konga ye. Polisi. Na mugambo yomwana wangi mwumu, na mugambo ya mwumu kwa kiti chakta. Mwangi. Nini ndo kula baabaza. Omusajja yali wonga abana ogateeka mu ggwanika. Bulungi. Nenga yadde n'okugula kapeya k'amasuuka ababikke teyababikka. Abaana bano mu kubatunulako kiki omuti gwali gubakosezza kyennyo ekinene. Gwaba kumba mu feesi. Omuwala eriiso ne bizimba. Omulenzi ye teyadda ngulu. Gwamukumba kubinga ndowooza mu kifuba. Abana ng'omulenzi avaamu obwongo muyiika mukulukuta omuwala ng'eriiso avaamu omusaayi yenna azingiwe nakwa mukengeera toyinza otoyinza kuddamu nagenda okudda engulu nga bakaddeyo gati nizinga abaana bakalibanga jinja nimbagamba nedda nzirayo kulaba abaana nagamba ekigambo kimu baana bange mugumye mukama ngomya sabda mukuziga ningamba nimbagamba kanwanyi sozina ensonga ne bwaba mukadde bana ange nga mbazirika nuti yatata we tumulese ku kyalo nengenda nengula amasuuka buli omu peyapeya nenzija nembabika nengamba buli ananja kutunda ku baana bana banaabeera bwati basista bange ne bangamba katukoleki bawaliwo basista nga baali baze ne bangamba ne waliwo ngende omujja naye yali azize ku sayidi y'omusajja ne bangamba saba omupoliisi banabanga tubalongoose ne mbagamba mulindeeko ne ngenda ku poliisi abapoliisi bangamba nkimanyi oluma ku mutima naye omusajja yakubye omuti ogwakubye bano abaana nnamanyi musinga nangaga naye tojja mmusobola ne bana abanyankole baamu n'abagagga sobanga yazimba kalina. Mama nga manda, mama nga nimu kubira, mama nga mwana wange, kita ina choza, kili zako ni kubiyo kola chi, kubiyo kuzika. Mwurida? Omukyo guagwa mkubo, kutalimbo abana beba gulumba mnimiro. Iye, sima nga abana abata azi na mnibano unya yochi. Nii kola chi, nii sirika, nimu uzo waboda alivindawa, mba nambu waboda alivindawali. Nii amba afandi. Musuke mundeke malugi mula ba wabodo. Kuzi wabodo ya gai nami chala wewa alubuto rukuru. Uchala gali ntu nulibde katia. Nagende kutuga kumena mlezi nga kasoko na kutambula. Ateka tonde ya kuyamba wabodo na awona. Aye ya magurunga gako sebuwa mimi kuala mwekisiwe. Katimuzo iwa ngarewa kani watani kango kumpeleza kubusenge. Kata nampeze mituwala vile, braza menampeza mituwala vile, mpasista menampeza te kumi, abalitela matuka. Kati?
kati nina baka nkozese kesi nga we nkozese omusango owulira kati owapo ono waboda namutute mu ddwaliro owa poliisi ayise omusajja waayita omusajja omusajja manyike yaŋŋanda nanyini miti nanyini miti nkuwa miliyoni emu kitundu ku baana ababiri ne mugamba ssebo taata nafukamira wansi ne mugamba singa babadde baana bo singa abadde muwalawo oba mutabani obala eri mpeba n'abaabo naŋŋamba ekizakize nange babadde sintegesi kuba poliisi yakola ovunanyizibwa emmotoka n'ezikwata oba poliisi naŋŋamba omusajja tumunyige obukadde butaano nze sirina buzibu ekituufu nali empunze mukulu bumala nimugamba nze kasitaakola ku by'okuziika abaana bange kuba kikyalina kyenkolaki newanampa sente bigenda kuza obulamu bw'abaana bange kati olwagira nenkolaki kati olwagira maliriza mpulira abawarabu bakuyita kati omusajja naagira nsooke nkuleko oyogere naye omusajja nedda amaze olwagira omusajja nakola ki nemugamba nzesikirina mbuzibu singa akola kukyaki kukyabaana bange omusajja nagamba mwaka mu kitundu nemugaa musajja gwe nyambadde eno shaliya n'ekitengi kikino nejaketiyiibwa abaana bange nyenda bazinga omunkole ki nimba mbaziike sigala n'obugaga basigala nesente nsokola tokyalina kyokolaki kyuza nentambula nenyenda kati mba nfuluma taata w'abaana olugiri ssaawa ttaano nedakiika ana mu musanvu nazikwata bwe yatuuka ku poliisi yetwasanga nemugamba mugenda kudda mu by'okuyomba omusajja mwesonyiwa abaana kikyalina kiyinza munnange ng'olomuka maama ngambe sayininga otwala abaana kuba abaana bagenda baziika ssaawa kkumi abantu abazze ng'abantu bazze okuva mu kyalo olwo maiti bazikozeeko owulira abeawo sente kati nali siina sente za ddagala nemugamba mpaawo enyigula eddagala bakube maiti zino n'azikwata n'azimba kesi famire yange yeyazigula emitwalo asatu buli omu bamukulya kumi n'etaano kumi n'etaano kati neŋŋenda sisita bange n'omujjwa be bazinga abaana abo nenyingira munda nga bali mu bazinga engoye zebafiiramu nenzikwata nenziteeka mu nsawo nenziwa sisita wange n'azitwala ewaka ewaffe kuba yabeera nazo paka kuziika n'alinja n'agenda nazo ewaka paka nakati zikyaliyo kati munnange nze twagenda emirambo ne bagiteeka waggulu ku takisi ezeewaffe ezajja okuziika kuba bano mbu ate tebalina sente zigenda kutwala mirambo waka muganda nge n'abagamba abaana bange tugenda batwala naawe owa takisi emitwalo kkumi naye buli muntu eyalabanga keesi bbiri waggulu yawetanga bugosi n'agenda kujja kuziika abantu baziika abaana nga simanyi gye bakiiki naye nsangayo mazaala wange mazaala nge yali anjagala nnyo etwamala okuziika bwe twaziika abaana abo omusajja naŋŋamba ekiro ekyo munnamadde nje olaba otya ngonzibidde ne tuzaala abaana abalala nemubuuza ekibuuzo benja ne buliiri baddemu batambule oba omulogo eyasusa abaana bange ajja kuba afudde kuba abaana bange bafudde katego naye lwaki buli muntu agamba nti katego osanga mukama bwakyo lwakoze ki muli gwolowooza gwe muli olowooza eyabasiginaaagana naye muli gwolowooza abaana bo baviirako kiki ekyabaviirako okufa mukulumalu sijja kugamba nti ekyo sijja kulimba era sijja kukweeka natuuka neŋŋendako ku kyaki emu omusumba naŋŋamba ebibuuzo bingi naye ndaba omusajja omu wayawukana naye dda naŋŋamba genda weebake osiire ennaku ssatu ekibuuzo genda kifuna nensirika
n'engamba kanneebake ennaku essatu ezo zaŋŋambe neebake wansinsiibe nasiibayo olunaku lumu mu kirooto nalaba taata abaana ng'aweesa ensawo akutta epicca ayina gy'akola kyo gy'alaga owulira kati muwala wa sisala nga mugamba ngeeba mu nnimiro sina emmere naye sookoleke ngeri yonna sinatuukayo kyomaze okuziika nze nsirisi olunaku olw'okubiri mugamba nno sente ze baakodde kuba ku poliisi bamuwa obukadde butaano n'awaako poliisi akakadde kamu omusajja oli yasasula w'omuti kati obukadde obuna jjukira ebintu ebyakozesebwa seminti manya seminti yali taliiwo omusenyu mayinja byali byasigalawo okusezaala wange kuba abaana twabaziika nga mukaaga kati etwa ebintu ebyo teyasasula sente mugambe namubuuza obukadde buna wabukozesezaakyo mukaka nsaakireko obukadde bubiri oba busaku omuwe yagaana olwo olutalo ne lujja ne tuyomba nemugamba ekigambo kimu nange simanyi ekyava nemugamba mufa abaana bange mu ddiiro lya ssezaala wange nemugamba naye mukyafa era mukyaziika nnyo nembagamba ono asigaddewo tagenda kudda eno ekijja omuzza naye ng'afudde ko mulamu wange gwekungamba oba beetera oyogedde nabali baziikula obatwale nemugamba ogambye ekinsobolako busimu ne bajja ne babakima muwange obwekitalo nali ninawo baganda bange abaali basiga ne bagamba mugambye eki tukuba essimu ne basirika ne bagamba ebitubireke balamu bange baali basatu ne bagamba tuwe ssente olw'omukyalo oyo tolina nakufunako kuba abadde atoba n'abaaba abo yabaweerera ne mbabuuza bukyanga ŋŋenda ne nnoba ani yali akubyeko essimu nambuuza bano abaana bali batya kati kiki ekyaddirira oyagala tumalize mangu ne bamuggyako akakadde kamu keyamba neŋŋamba kaŋŋende ntegeka okusaba kw'abaana mu kyalo nensabi nentegeka kakadde kamu abaana ne tubasabira gye bakulidde nekigwa teyali nnyayo era famire teri yali nnyayo kati wengendewo omusumba naŋŋamba nenenda oti oyo omusajja nensirika nenebaka kati omwana wasesa wange n'agenda mu nnimiro oba byali birowoozo oba byali biki omwana yaliga okusima emmere n'atugamba saba mukaaga neŋŋamba nze ndabye buliiri azze mu maaso gange ng'atema enkumbi n'ansekerera benja n'mpita owulira kati munnaake kati byaggwerawa njagala nnyo okumanya ne ntandika okwetambulira era nga ne baŋŋamba ekintu kimu taata w'abaana yakola ki yeyabatta owulira ne baŋŋamba nayabaana tugenda bbajjako eddagala lye baabasimbako we baabajjako eddagala omuwala ye yasooka okujja gyendi n'adoosa naŋŋamamba naye bagenda kudda nenzirayo omukyala nemugamba mwana ŋŋani dange bagenda baŋŋamba akasinze nti yali siya abaana yaliiyo omusajja yali akatoofe yalowooza nti oli mubufumbo wenna mufiirwe naye oyita empewoozo ezakutaasa nensirika omulenzi najja ng'akaaba nemubuuza benja kiki ani yabatta omwana n'akaaba nemubuuza taatawo ye yakutta nga tayongera naye ng'akkiriza ng'anyenya omutwe ng'akkiriza nenkiwa obudde naddamu najja naŋŋamba namaama neebuuza lwaki taata yatutta kati saawa zino kyekiriwo nze nenziramu nemuloota omusajja mwenyini nga nteeka eddagala mu ngalo esaawa zino nentuuka neŋŋamba sikyalina kyempakanya kuba abasawo bantu basawo ba mirundi esatu baŋŋamba omusajja yeyatta abaana n'abaana bennyini bazze kiki ekiriwo ekituufu omusajja n'atuuka n'okuŋŋamba ninnye booda nzireyo tuletudaatunoonyereze ekyatta abaana ye kennyini ngangattagatta ebyo ebintu n'atuuka n'abuuza owa booda nti oyo omukyala atambulirako ku bidduka kati omanyi kyengenda okusaba ŋŋenda kukusaba omukyala yooyo yasalawo n'adduka e uganda n'agenda ku kyeyo maddayo bikozi abaana beyali akomeddewo
nabiro babo bafa naye te kye twebaza Mukama Katonda nti babasatu bonna tebaafa at least owokusatu yasigalawo kyo nakyo tukyebaza Mukama Katonda nti at least owokusatu yasigalawo naye kati omukyala yali agudde ddala in fact waliwo ne munne gwe nayogeddeko naye n'agamba nti atuuka ekiseera n'alogootana n'abanga agudde ddala ng'alaba abaana be ye akyalaba nti n'abaana be bagenda kukomawo engeri gye yabasiibula nga bagenda n'agamba mugenda muziika jajama mukomewo kati ye aba ebiseera bituuka n'alowooza ne bakomawo era abantu bamuwa amagezi genda obeere awantu ddayo ku kyeyo obeere nga kikukuuma bize nga tosobola kutuula awo because n'enju abaana mwe baava bw'atunuulira yangamba eno bw'atunuulira kasooli wa mutabani we gwe yali alima nga buli saawa mugamba maama njagala kasooli ono akule nkugulira ekibanja maama bwe nkula ngenda kugulira ekibanja ngenda kujja mu nnaku kati ebintu bwe bityo bw'abiraba bimwongera ennaku so at least abeerako eyo Buwarabu ebintu ne bimufuula bize kwegamba n'abeera awo nga yeerabiddeko sanga olunaku luyinza okuziba nga tategedde. I love you. Hold on, I can't wait. Respect. See you next time.